Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo, Mbogombogo Kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako ba kikaana mwenna abampuliriza. Katonda atudde mu nze alamusaako Katonda atudde mu ggwe. Twebaza Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka Wipu ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo ku lw'akadde kano ke batuwadde okusobola okubeera nga tusenvula mu lugendo lwaffe olutukuvu. Weewaawo nga omutonzi oli wa ddembe okugaana okulondobamu oba okukozesa ebigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza okuzuukusa amazima ag'okutuddemu nga Katonda eyeetengeredde. Ebbaluwa eno endala ey'okubiri eva okuva eri jjajjaffe Mukuumabudde. Mbalamusizzaako baganda bange, bazzukulu bange abaagalwa mu biti byammwe eby'enjawulo. Yenze akuuma obudde. Ndi wamu nammwe wano olunaku olwaleero okubabuulira eri ebyo byonna ebigenda mu maaso mu makyusa agali ku sseŋŋendo eno. Si kyama nti amayengo gagenda galeeta obuzibu era nga gagenda gateekawo gagenda geeyongera okuleeta ebisoomooza eri bangi mu kaseera kano nga gagenda gamaamira ku sseŋŋendo yonna. Mmanyi era nga tumanyi nti bangi abasanga obuzibu mu kusanga essanyu mu kaseera kano okusingako nga bwe babadde bakikola emabega. Naye era mmanyi nti mu kaseera kano waliwo enkyukakyuka nnyingi ezijja era ezigenda mu maaso era nga zigenda ziteekako zigenda ziteekawo ziteekako en, zigenda ziteekako endagaano entukuvu ezo ze mwakola endagaano entukuvu ezo ze mwakola we mwali muli we mwali muli we mwali muli ku mmeeza ennene eyo we mwali nga temunnaba kujja kubbulukuka mu kaseera kano. Kati we twogerera muli mu kaseera kano muli mu kaseera kano ak'ebyafaayo ak'okubeera nga mweddiza obwamukama bw'obulamu bwammwe. Era nga kati ke kaseera okwennyikira mu kyo. Tubaaniriza era nga tuli bassanyu nti musobodde okutuuka mu kaseera kano ke twogerera. Maama Nattimba ali wamu nammwe era muli bumu. Abantu wano balowooza nti ebisolo nti biri mu bulamu bulala ne n'ebiwuka n'ebyennyanja n'ebinyonyi nti nabyo biri mu bulamu bulala. Era mubyawula ne mulowooza nti byawukanye. Naye mu kubyawula ne mulekayo ekintu ekirala eky'omugaso nga z'enjazi nga ne mulowooza nti si nnamu. Nnamu. Nnamu katebule njagala nkibategeeze abaagalwa. Buli kintu kyonna kituddemu obulamu. Omwana w'omuntu ali mu kaseera ak'okuyimusa amayengo ag'awamu. Bantu bangi bakkiriza mu mayengo aga waggulu, ag'emitendera egya waggulu, nti gawuliza bulungi okusinga aga wansi, naye nga mu butuufu galimu ebirungo bya njawulo. Amayengo aga waggulu gakyusa era ne gakuyamba okubeera nga weggyamu amayengo ago aga wansi, naye ate ng'amayengo ate aga wansi ge gakuyamba okubeera nga gakutegeeza ebyo ebigenda okubeera nga biddawo mu maaso go, kubanga go gabeera tegakyuka. Amayengo agabadde gamaamidde maama Nattimba ag'ekizikiza gagenda gakwatagana n'amayengo amaggya. Mu ngeri eno wali mu ngeri eno gagguliddewo ebiso gagguliddewo ebisobola gagguddewo gagguddewo enteekateeka empya n'ebisobola okuvumbulwa mu kaseera kano ebiggya. Maama Nattimba akyusizza mu ntambula ye katono. Mu ngeri eno akyusizza mu ntambula y'obudde ne busobola okubeera nga bweveera. Ekintu ekitakwata, ekintu kye mutamanyi mmwe oba kye mutwala nga okugwa kw'obudde, okugwa kw'obudde ku sseŋŋendo yammwe. Ebyo ebigambo ebyo ebigambo ebitateeberezebwa kino kinnemye binnemye kino kinnemye olulimi lwe yakozesezza lunnemye okuteeka mu Luganda. Bigamba the word unpredictable, the word ebigambo ebitakyasobola kubeera nga biteeberezebwa bikozesebwa mu butali kuteeberezebwa, era nga akaseera kano sseŋŋendo egenda etuuka mu kaseera akaseera ako ak'omuzimbo agw'awamu ogunaaleeta enkyukakyuka ey'omuggundo mu makyusa gano. Kino kye njagala okubeera nga njogerako eky'akaseera ako akamanyikiddwa nga critical mass, abantu abangi nga basobodde okubeera nga abantu abeetaagisa nga basobodde okubeera nga batuuka ku mayengo ago ageetaagisibwa mu makyusa okubeerawo. Bino bibeera bikwatagana n'omuzannyo gwammwe ogw'emabega n'omuzannyo omupya omuggya, era nga guba gulaga engeri gye mubeera mutambulamu mu lugendo lwammwe olw'omu maaso. Akaseera kano waliwo ebyokuddibwamu bingi era n'obusobozi bungi obugenda okubeera nga bubabikkulira. Tubasaba mubukozese. Tubasaba muleme kutya okugezaako ebintu ebiggya. Mubyanirize era muyanirize omukisa omuggya ogubeera gubagguliddewo. Abamu basobola okubuuza nti ke kuno gwe mukisa ogutuukiridde Kwe kuggulawo okutuukiridde, era luno oluggi lunaddamu ne luggalwa, oba lugenda kubeera nga buli kiseera lubeera luggule? Osobola okweddamu ebigambo ebibuuzo ebyo waggulu nga okkirizza olinnye mu mukisa ogwo omuggya. Buli w'okkiriza n'olinnya mu mukisa omuggya n'otagwagala, era oli wa ddembe okudda emabega omwagalwa. Okuzuula obutaka obuggya n'okwetengerera. Kano ke kaseera ak'obudde kano ke kaseera ak'okugezesa obudde, akaseera ak'okugezaako okutuuka ku myaliiro emiggya egy'ekitangaala n'okuyita mu bulamu obw'enjawulo. Tuyagala tubategeeze nti muli kumpi okumaliriza akaseera ako okusinga nga ne we mulowooza, kubanga kibeera nga kyamagero mu budde. Tukusaba ssa ekikkoowe owulire ng'oli bumu ne maama Nattimba akadde kano. Oyina obwetengeredde obukutuddemu obulungi munda mu ggwe, obwetengeredde obwo obw'ebyamagero bwe tulaba. Era tuyagala tukutegeeze nti ke kadde okuteeka essira eri okwetengerera kwo mu ebyo byonna by'okola mu lugendo lwo. Tumanyi nti nno waliyo ebikusoomooza bingi buli kiseera, era nga tulaba nti waliwo obutabanguko bungi era nga bintu bingi ebitatuukiridde awakwetoolodde. Naye obwetengeredde obukutuddemu internal balancing system bubeera lusaba olukusa lwo n'okutegeera kwo okusobola okubeera nga otegeera ensi eyo ekwetoolodde omwagalwa. Omwagalwa oyo gwe omwagalwa mu kadde kano agamba wano nti omwagalwa mu kadde kano ensi eyinza okubeera nga egenda kubeera nga etayina makulu, era nga ogenda kusanga obuzibu mu ngeri nnyingi ku ssengendo yonna. Kino twagabanako nammwe emabega nti waliwo ebisoomooza ebyo ebigenda okubeera nga bijja okusalibwako kw'ebintu eby'enjawulo we kunajja. Bintu bingi ebijja era bintu bingi ebigenda okubeera nga biyanjulirwa eri buli kinnoomu. Ensi yammwe ekyuka. Ensi yammwe ekyuka era nga ensi yammwe ekyuka era ng'ekyuse akaseera kano, era nga tekikyasoboka kubeera nga edda mu mabega mwevudde. Ku bintu ebimu bye mugenda okubeera nga musanga mu kadde kano, y'engeri gye muyina okubeera nga mulowoozaamu engeri gye mugenda okubeerawo nga abantu ab'omu kitundu ekimu. Mukole kyonna ekisoboka okubeera nga mulya emmere gye mulima mu nnimiro zammwe, era mugezeeko okuwagira amaduuka gammwe ago agali ku byalo byammwe ne bifo bye mulimu. Y'engeri ennyangu enaayamba okubeera ng'ebatwala ku mutendera oguddako. Tumanyi nti nno bantu bangi abalina obuzibu mu nkola eno, naye tusaba era nga tulina essuubi nti okutya kuno kujja kubeera nga kufugibwa okuva eri abantu mu ngeri yonna esoboka, basobole okubeera nga babeera badda mu bukkakkamu. Tubasaba eri buli muntu yenna ky'asobola okukola kwe kubeera nga oweereza ekitangaala eri abo bantu bannammwe abatakyayinamu ka buntu. Mu ngeri eno kibeera kiyamba okubeera nga kikkakkanya embeera ey'awamu, kubanga bintu bingi nnyo ebikwekeddwa okuva eri okulaba kwammwe. Bikwekeddwa, tebikwekeddwa nti tetuyagala kubeera nti mubiraba, naye byandibeera ebizibu okubeera nga mubiraba akadde kano. Tumanyi nti bantu bangi nnyo abalina omuze ogw'obutafaayo, nga newankubadde ebisoomooza bibeera bingi. Naye buli w'osalawo okutunuulira eri nga waliwo ebitatuukiridde byeyongera era n'otabivumirira, byeyongera kubeera nga bitambula mu ngeri eyo enkadde. Obwetengeredde bwammwe obw'omunda si bwangu kubeera nga buyita mu nkola ezo ez'obutabangufu. Naye tubasaba muteeke mu ndowooza yammwe nti buno tebugenda kubeera busobozi bwammwe kubeera nga muggyawo ebizibu ebyo. Buli w'obiraba bitegeere nti bizibu. Mu ngeri eno tandika okubeera nga oteekawo enkyukakyuka, tandika okubeera ng'oteekawo enkyukakyuka munda mu ggwe, otandike okutambula ku lw'amakyu ku lw'oku movement, otandike okubeera ng'oteekawo okutambula kwo okulaba nti oteekawo enkyukakyuka. Enkyukakyuka eno etandikira munda mu ggwe nga weeteeka nga weeteekamu obukkakkamu obwo obuzimba obukkakkamu obw'obumu, naye nga butandikira munda mu ggwe ng'ekikula kyo, ng'olwanyisa ebyo ebyandikuleese ebyandikutaddemu obusungu. Mu ngeri eno n'osobola okubeera nga weefuga. Omwagalwa, gwe olowooza lwaki abantu bayagala abantu abalala bayagala nnyo okubeera nga bafuga babafuga mu kwawukana n'obusungu? Kubanga bafunamu kinene, bafunamu kinene bwe babaawula era ne babateeka mu ngeri y'okwenyiigira. Buli muntu w'azuula nti afugibwa era n'azuula engeri ensimbi we zitambulamu, ofuna ekyekango ofuna ekyekango w'otegeera engeri gye babadde babakolamu ssente emabega. Kano ke kaseera ak'okutegeera nti oli mutuuze owa sseŋŋendo. Era otandike okubeera nga ebintu obiraba bulabi. Towa maanyi maanyi ga kizikiza, maanyi ga kizikiza kubeera nga bakozesa obunyiikaavu bwo okweyongera okubeera nga beeyongera amaanyi. Manya nti oli w'amaanyi okusingawo ne w'olowooza. Buli omu ku mmwe muyina amaanyi agasobola okuteeka enkyukakyuka ey'omuggundo ku sseŋŋendo yonna. Singa wali togayina tewandibadde wano. Tubaaniriza ewaka abaagalwa. Tumanyi nti waliwo ebisoomooza mu kubeera nga mutuuka mu bwetengeredde, naye mumanye nti kiri bumu ku kikula ky'obuntu. Mumanye nti nno mukola enkyukakyuka ey'omuggundu we mukkiriza okubeera we muli era ne mukkiriza okubeera nga mukwataganya ekitangaala. Tubaaniriza ewaka abaagalwa. Twesiga ekkubo lyammwe nti lyerufu maaso gammwe. Tumanyi nti mulina ebisoomooza bingi mu kadde kano eri buli kinnoomu, naye kwe kuno okweggulawo kw'ensi empya. Ensi empya enaabeeramu obwerufu mu ngeri gye mwali mubuyina emabega. Nsaba mumpe omukisa akaseera kano nsobole okubeera nga nzira mu kakunizo aka matrix gye muyita matrix akatambulirwamu akaseera kano. Kirooto kirungi ekyo ekitambula era nga kyamagero. Tubasaba munyumirwe okusaabazibwa kwammwe abaagalwa. Mumanye nti buli kaseera waliwo essuubi eriggya, amaanyi amaggya n'obulamu obuggya. Nga newankubadde oyinza okwezuula nga toli mu bwetengeredde katono, naye yiga okubeera ng'otambula n'ekyo. Mu ngeri eno ojja kubeera nga oyiga engeri gy'otereezaamu ebyo by'obeera olina okubeera ng'otereeza mu kisaawe eky'ensi empya era otambulire mu ddembe. Buli kinnoomu muwe ekitiibwa, mwezzeemu amaanyi, muzannye bulungi nga muzannya omuzannyo guno omuggya. Ye kyekyo ekyama eky'obulamu. Mbayozaayoza, mbayozaayoza abaagalwa. Yenze mukuuma budde. Mbaagala nnyo nnyini ddala. Weewaawo. Byebyo ebigambo bya jjajjaffe mukuuma budde. Nsaba kunsonyiwa wembeera ntamwetamweddemu, wembeera siteteezeza bulungi, kubanga ngezaako okubeera nti nkyusa olulimi okuva mu Luzungu nduteeke mu Luganda, naye waliwo ebigambo ebimu ebitabeera byangu. So nsaba mu nsonyiwe wembeera nga waliwo ky'obeera totegedde. Weewaawo. Katonda ali munda mu nze alamusa ku Katonda ali munda mu ggwe, era Katonda atudde munda mu ggwe akunkuumire. Weewaawo.